abantu sebe matoga kiryagonja bagudde munsisi obulala abantu abatannamanyika bwe basazeeko omwana w'omunnabo omutwe ne balembeka omusaayi bamukulula okuva eri ne bamukulula ne bamuleeta mpolampola bajja naye omwana ateekeddwa okuba omwana yalembekeddwa omusaayi kubanga omwana we yasangiddwa wasangiddwawo obusaayi obutono nga bwolaba obusaayi obw'enkoko kale ate nga bamufumise mu kutu owulidde omwana yafudde atiddwa ishirini na mulono nga badde asoma piwano wabula nga kitegerekese nti yasoose kusobezebwako naye nga baleka bali tebazze kubba badde bazze kulepinga mwana ono omuwala omukulu namulondo abadde abeere ne jjajjaabwe hadija nabwami nga muisira abatemu bamulumbidde jjajjaabwe abadde agenze mu kanisa kusaba nga ttaano ez'ekiro mukusaba okw'ekiro mu nnyumba namulondo yabaddemu ne bakulu be okuli kukkirira eri ettingo lwa myaka 14 nga yafumitiddwa ebisi oluvannyuma lw'okuleekana nga laba munaatuusibwako ogw'obuliisa maanyi kale ate n'omwana n'omuwala naye omukulu era naye kubanga bamutemye wano ekiso ky'amaanyi naye era naye bw'olaba obusaayi obwabaddewo kati kirabika balowoozezza nti afudde ne bamulekawo ne bagenda kati bano bwe bazze nga banoonya ne basanga asirigaddeko kiyiriitira omulala yekukkiriza luyita ngu yasimatuse era ebadde abinyumya nga lutabaalo twalabyeko jimu yokka oli ye yabadde mutulo gundi ono avuga pikipiki yabadde tannajja yazze luvannyuma abali bagenze bakulabyenawadde nyamba jenga mulenzi nolinga poliisi okufuma tugeetusi n'egy'omulambo ne gutwalibwa ne kukkiriza atuusiddwako ebisago nadusse mu ddwaliro mulaga okutaasa obulamu bwe jjajja nabwami yategeeza nti bazzukulu be babadde bajja kuumula okuva namugongo nga kukkiriza atuusiddwako ebisago y'omu kubamaliriza ebikizo byabwe eby'ekibiina eky'omusanvu maama w'omufu yali agenze ku ssomero nasitula abaana abo n'abaleeta n'oli omuwala bajje bawummule wano poliisi ng'ekulembeddwa mosi w'amatuga kirya bright steven era esembweko ng'oluso ngende bakulembeddemu ne batuusa ku nnyumba y'abavubuka bakola ku faamu y'omuntu ategerekese mannya abavubuka basangiddwa bakwatiddwa okuli kakande joseph emyaka 18 mugaya ronald emyaka 15 sam kalundi ne mulondo enoko owa poliisi kirya seya abatuuze okuwalanga ebikola by'okutwalira amateeka mu ngalo kubanga agamba nti abo abakikoze bali wamu muffe abantu abakola ebintu ebifaanana bino tebava wala ate babadde batunulya ekifo kino n'enkalirira bwe wabakwata batwalira ku poliisi ematuga okunoonyeza kugenda mu maaso okusinziira ku batuuze ono omwana wakusatu mu bbanga lya myezi ebiri okuttibwa mu ntiisa eddi nebasaba gavumenti yabongera obukuumi tetulina kyetujogerako kuba akiyitidde nawali baasala batuwe ku bukuumi bannange tuli byabaekiryagonja bakati guno si gwe mulundi ogusoose abaana baffe basoma bamu basoma puleepu kati tugenda kukola tuti tuli batugamba nti tulagajjali abaana kati bano babajje mu nnyumba munda naye nga ono omwana wakusatu ngattibwa kubanga kati wakayita emyezi ebiri nga tufunye obuzibu bwe bumu robert musanje yakusakidde gulinkulwabukede tv